Atamatu enaku ntono nyo emabega ngomukulu Bobi Wine yakavayo nabanga atwalira amabugo omukulu eyafirwa ko mutabani we munansi kono amanyiddwa nga alhaji Nadduli atamatu chadachi abawajeno Yoweri Kaguta Museveni amagezi bavuddeyo ne bamulabula ne bamugamba nti omusajja oyo yafira mikono eja government olwensonga nti CMI yamutulugunya to an extent nti yasobola kubanga teyasima tuka na ya atemotu atenga yaliko munansiko muno wandia stude no genda yo atemotu na omwetondera ne musobola kubanga ate mubera even kwebyo ebyatukawo na yecho wachitachi kole ateke kakisa ako mkulu Bobi Wine okubanga akunganya abasajja ngabano abasajja abamanyi ebyafaayo byo okubanga atemotu badda kusaidie okubanga ate mwatu bamutegeza bichi ebiba bino okuddako n'engeri gy'alina okutambuzaamu ekintu kye okusobola okubanga akusula jeno Yoweri Kaguta Museveni ebintu bino byayogeddwa n'omu okubakulu amanyiddwa nga Tamale Mirundi obaba senior presidential advisor yavuddeyo naye akakasa n'agamba nti Museveni eyo move wabate yagitegedde Bobi Wine gye yakoze ate mwatu eyinza omuleetera obuzibu bayinza okumukwata offside di abasajja ngabano abalwana naye mu ntalo baina bingi bebamanyi baina bingi bebasirikidde baina n'amapesa ge bayinzo gamba Bobi Wine okwatako okusobola okubanga atemwa tu basula tibu habura chovola banti naye yavudde na gamba ntinga ye Museveni atemwa tu yandisobodde okubanga yesitula bulambalamba agende ewo mukulu Nadduli yetonde bulungi nyo kwebyo ebyatuka ku mutabani we kubanga era yafira mikono gya government ngatera si ya sose n'abalala abana abasobola okubanga bafiira mu lutalo byebyo mwatu ate byembadde nkuleetedde naye ngaate ye tibuhabura ku igo gy'alina ayinza obutakikola era nga naffe aba opposition ebyo bye twagalira ddala abasajja babeere eyo nga mwatu buli lukya obusungu n'obusunguyira bubeeyongera bubeetimba be batidde abaana be babuziddwako abaana bonna abakoleddwa buli kimu nga bakikola ate ba gavumenti ya tibuhabura ate mwatu tulinze naffe obusungu obwo gye bukoma okweyongera abantu e Uganda ebajotegeera nti ate mwatu waliwo ekiina okukolebwa okubanga ate bayambako omukulu Bobi Wine okubanga ate mwatu basigukulula jeno Yoweri Kaguta Museveni ne ka dynasty ke kagezako okubanga atonda likinga commentinga era subscribinge.